President Museveni manyi tabera ngo muganzi mu Uganda naye amagezi gamufudde omuganzi mu Rwanda atya omuntu akuwangudde bikyenda mukaga 2 ngero gama kyakubba gobera musiru okutazuula ngeri gyakubba ekyokubiri nabagamba formation kintu kikulu bwotuyingira mu kisaabe nga tusamba 442 ne mulabanga formation bagibudde mukyuse formation muddayo mu dakiika 45 mukomone formation endala bannayuganda bafuuse basiru balinga mbizi etaweta mmwe mulemedde kulonda mugamba Museveni mukyasaba mulwanyisa nti aha ati n'akalu temukasobola nti ati tulonda ati atagenda tubba twakawa kati ezo ebyo biri mu makulu mukkirize nti amazima gali bwe gati omuntu aba akusinga aba akola ki Kasirye Eggwanga yagamba nti omuntu bw'akutta aba akusinzizza amagezi ate omuganda agamba nti bali mpolira bwafazaawa kwatako nze nabaganda bange maje oyo nalweiso musenga wange ne bwenkutta nakwadde oyina nalweiso nedamulira ne pepo sikuteesa mba nkoze ntya kati bino ebyogamba mu katulabe Museveni akakwatemu bamale bamulangire olaba omuliro Besigye yabyogera dda kati mukyuse formation Museveni kati yafuuka nga malaya talina kyatalabangako abadinka bamugulako abaganda bamugulako n'abanyarwanda kati yaguba malaya tolina kyomwepangisa ebiseera ebisinga ne bwakuba enduulu abakuyamba buyambi kubanga first of all mwabagamba Museveni atidde ki ku bantu be yaleeta Museveni mwatidde talina gwatidde kuba buli gwola yaba amuleese nabagamba with the time mujja kuzuula nti wabanga Museveni dictator buli gwola bawakanya dictator aba akolera dictator just ebyobufuzi bino bizanyirwa ku baavu ate wali nsi eri mu democracy kuba n'Amerika erimu ebibiina by'obufuzi yandibaddemu ebibiina 10 ebeera mu democratic ne republican onaafugamu n'onaafugamu kyokka nsi nnene lwaki teri ebibiina 30 ne baleeta candidates nga kitaano nga amanya gange nze Kaye Wisdom mutabani w'omulaalo omu bw'ati abalala bali ku byabwe twaveeyo Lwengo ne tufuuka baganda nze weenaalemu atali bidomola kati ono olaba mu introduction ye kyagambye mbawagira President Museveni kubanga ye w'amaanyi okitegeera no reasoning kakati kitegeeza either atya kuttibwa either atya ayina byabala either no anti butiti atabali kakati yakye kugamba omuntu yenna woolabanga ng'awagira kati ku reason kyokka kyawedde atya okumutta ayagala kuba mukwano gw'abapoliisi n'abamagye ayagala kuroping waliyo abapoliisi waliyo abasecurity nakyogera nakigamba abataagala President Museveni nga balina nga bakuba abantu babattiramu bakolaki nga bwe bakoze Zebula tomulaba wano Zebula ow'enaale lwakubanga info gwe nnyina ku ttaka nti yali atandise okugamba ayi naye bannanga akasajja akatwa kwa Zebula ayina abadde n'abavubuka basukka 10 ezo 5 kakati Zebula banoonya muganda banoonya ki era ekiriwo ekirungi nze ngenda kubuulira abantu bonna ababaddewo n'abalabye drone ezo balabe bantu ba security n'emmundu ezabaddewo ze babadde nazo kakati ono okufaana yes mutuufu mu angoye kubanga si buli mulembe nti nno osobola okwewaayo ng'omujulizi osobola okugumiikiriza gavumenti gy'oyagala ng'osirise naye kati mu nsi yonna Faluku n'oba okootya tojja kuwangala myaka 15 ne Yesu yakola ebyamagero yawangala 3 mu egyo ne Muhammad ekisinga obukulu we yawangala 3 mu egyo ebiri kiki yakola nze ndi weenaalemu atali kidomola wenzija wano nenjogera ku bibi tekitegeeza nti saagala President Museveni nabagamba bano akati nkugambye okusinza ku kyayogedde yawagira NRM awagira President Museveni ne NRM ye lwansonga ye w'amaanyi ye bigali ye simanyi kuweewa ekyaki byonna President Museveni amuyita ye byonna mu byonna ye bigali ye mbugo ye irizi ye bitya kati ze sirinze ekyo njagala mbeere ku nsi kuno ntuuke mu ggulu ate singambe Yesu nti nzizaayo ku nsi mbazuganyeko ate Yesu ajja kikola kankubuli wetuba tukono mulokole n'okunsinga wetuba tukkiriza nti nno Katonda asobola okukomyawo omuntu abadde afudde nja tutuuka mu ggulu mugambe nti kuba sirwa abali wano ababba sente z'abantu abalesa abantu okubonaabona abatta abantu nzizaayo ku nsi ajja kikola siriwe nze mpagira President Museveni njagala oddire bonna nkulaba oli mukwano nnyo gwa Simigono Isima baddiro babuuze bakulage kaadi zaabwe nze nina kaadi endala mbabazi yennyini amama mbabazi wajjako wange yes ye yaginkwasa nze ndi kaada naye sijja siriwala Kaye tubadde ku point
Bobi Wine akubisiza muzeyi pressure bwekiba na kidoli yakigula dda tewali pressure kati kankubuulira ekintu kimu ona kyenkugambye takkiriza kati gwe kankubuulire one tetubangawo Bobi Wine alina ekigambo kyayogedde njagala tukkanye njagambye President Museveni abadde amanyidde bali bakyaliibe kankubuulire tosobola kubanga obadde ne dokita wo nga wali omuteredde akabina wabweru nakkuba empiso nga si kyaliiwe Besigye kyaliwo President Museveni amama Mbabazi kyaliwo President Museveni kwagaggawalidde Mukisha muntu ne mubaawo nga muteesa okuwamba President Museveni akeera bw'ati n'abageze mutoyi n'amugula essimu nti wano bakola ki kogatta bano bakatumba nyonyo ezo project ono simanyi abani waliwo bwire kyambadde oyo mbwabwa ono omukazi bamulese nga baleeta kyalya era otugwa okulonda Katonda n'atuyamba ne tuwangula bagenda muwoje omulimu tewabangawo muntu yenna nga contender mu Uganda wano eri President Museveni semwogere yali kyaliwe kubanga ali minister we Bobi Wine waba yaleetebwa nga bali abalabe bagamba yes kanzikize nti yaleetebwa n'amala n'agamba n'azuula amazima Bobi Wine si participant mu election zino is a contender obyawukane ni participant kwe kujja okubeerawo ng'omanyi ojja kugwanga mmawo akwana bakabanne yaliwo okwana bakabanne nakwe bakazi b'abantu kati o participant bamuwa ssente kubeeramu kutta bululu abalala nakuddira bakyoli n'abalango nti bamugobere ekimuganya ali embi walugobye kakati ekyo kimu oyo participant Bobi Wine is a contender kyova olaba Museveni si participant is a contender kati listen twali tetwamanyirayo nze mbadde mu kalulu k'enaale tetwamanyirayo muntu kujjanga original kuvuganya musajja oyo kyova olaba for the first time President Museveni ali myaka 8 asobola okukeera n'akola pressure kiri meka musanvu amanyanga anti kigenda ne gidda emabega no problem ziri essanyu lyange kakati agenda n'akuba pressure why okulaga nti naye akyali muvubuka olwa Joe Biden abadde ali byonna ebibireese Bobi Wine it is kati kakubuulire Bobi Wine aleese abantu okugaggawalako aleese abantu okukola amannya boolaba mikwano gyo who would know tewaliwo full figure tudde mu mazima is my friend ne no one would know aleese kojja wange bajja okufuna ku ssente basajja biwempe naye okweyagala aleese abantu okufuna emirimu is Bobi Wine kyobola yagamba nja kunyeenya nze lwaki nkyogera mbyogera bwentyo abeenaalemu ebidomola abatathinking omanyi tebathinkinga kyobola ndowooza batuuka mu ssomero babba na bubbi ne baba grades ez'obwereere mbyogerako si kubanga saagala Museveni njagala nnyo Museveni n'obba singa but lwaki mbyogerako wenjogera nti Bobi Wine atulebya wansi saagala mbenga oli anite eyalimba Museveni nti wamaanyi ki ekkoboko ne bamukuba njogera muzeeyi nti nno akasajja mu Buganda katulebya Museveni mmanyi mugezi ne munnaku 5 asobola okukolawo ekyenjawulo ne yeesooti otugendewo kakati omusajja omulidde amasiba gali bwe gati tuli mulumbe gali gatya tuli mulumbe wa mugenzi era tuli mu kusoma byafaayo bya Bobi Wine kubanga yafiira bweru wabula w'ekibbiri omulambo gukole ki gutuusibwe kanabagamba obulamu bw'ensi eno nze Dr. T sigoberera kyakaali ekyo nkyogera buli kaseera nze sigobera kyakaali ekyandeeta mu kibuga sigobera baseggirinya ayinza okukeera ku bakya n'atugamba Bobi Wine bamutemyeko omutwe ne mwekalakaasa ne babakuba amasasi nawo nga ne gavumenti abantu abali ku opposition bonna singa obateekaawo n'obatunuulira abasinga obulamu bw'abaleta bangi abali ku opposition nga basirise nayo gavumenti ya Museveni nabindi byesikirizigana nayo and most of the times why I don't bring Museveni in the picture nti abula emyaka mitono agende osoma bayibuli eno the Bible talks about the word evening morning and evening eyogera ku makya n'akawungeezi kati President Museveni ali mu kawungeezi k'obukulembeze bwe ekitegeeza kati ffe abaliwo si kumuvuma kubanga amazima gali bwe gati bw'osoma ekitabo kino waliwo kye bayita okusuula omunagiro manto omuntu akusinga yenna tavangawo nga takusuulidde ekyo kyayamba otherwise ojja kusigala bwereere otyo kyova olaba nti Biblia nkibagamba nnyo yakola ensobi emyaka gy'okutuusibwatuusibwa kati egenda kulinda emyaka endala namweki bw'otunuulira wano Bobi Wine wakinze Dr. T mugamba nti mukuba bw'otunuulira wano abasajja ab'ensimbyewo n'obampa bulungi bali mwenda kyokka jjukira ebyafaayo bisamba omupiira ebyafaayo bikola bitya bisamba omupiira aba twatugenda osamba omupiira bagamba nti Madrid ekwatagana AC Milan
bakasinkana emirundi 33 Milani yakawangulaho 16 Madrid 13 bakubadula emirundi egi kitegeeza nti ebyafaayo ku basinzira okusinzira ekiriwo kati bw'otunuulira Bobi Wine abeesimbyewo olwaleero baabano bali 11 abeesimbyewo bali bameka 11 President Museveni Kabuleeta Tumwesige Bobi Wine Powa Nakalembe Muntu Kyambadde Mawo Katumba Oye ne Mugisha Muntu bwe tubassa mugundi mu chemistry waliwo nitrogen oyo nitrogen mu atmosphere abeera nitrogen yani Museveni anti tuli mu kugeza the combination of the chemical comparisons the chemical composition of gases in the atmosphere batugamba nitrogen abeera 70-80% yono agati waliwo oxygen wano waliwo Besigye kubanga akodi ako kabeerawo dda mu Uganda nti bwe bamala okuggyako Obote bamaze okuggyako Amini aliwo wano Amini gwe bali bamaze okuggyako Amini amaze okuvaawo ne batandika okuleeta Abaganda binaayisa simanya Lule binaayisa kumbe ono akola ki akomawo ogwo kakati Besigye wano waali era ne Power wetegereza ekifaananyi kye alinga eyeewuunya okulaba nti ali ku posta amegeredde era omuntu akyasinza okwokyebwa emabega we ye bayita Power kubanga emabega we Besigye ali mu mutakula nti va ku posta yange kati nitrogen wuuno 72% oxygen wuuno kati ono carbon dioxide carbon dioxide ono yenna carbon dioxide ebyafaayo lwaki bisamba omupiira bwe twetegereza abakulembeze ono Muganda n'ono Muganda bano b'engulu ebyobufuzi bitambulira mu tribe toyinza kwegaana tribe muzanyi w'amaanyi nnyo by'obufuzi ne success y'omuntu ku mulembe gw'Obote abali mu office bonna baali balango ku mulembe gwa Amini abanubbi baali bajjudde mu gavumenti n'abakakwa ku mulembe gw'Abaganda bo tebaagaliziganya baalinamu abantu bangi ku mulembe gwa Museveni don't expect mwana wa nnyoko kujja mu gavumenti erina okubaamu abanyawala kuba mulembe gwabwe kati Abaganda tutunulira engeri gye babadde basambamu omupiira gwabwe ono yafuga emyaka 4 ne bamuwamba ono yafuga ennaku 32 ono yafuga wiiki 2 ono yafuga olunaku lumu kati Bobi Wine kati Kawanga ne bamuwangula emirundi 2 ng'asigala mu ofiisi kikyotegezaako anti wulira history keeps on repeating itself ozaalibwa ofuka mu pampa ogenda okaddiwa ennyo ng'otandikira pata zikutuse mu Abaganda mukyamuukirizi mulinga abasajja b'omwowino omusajja mwowino aguza ekipale n'akivungavunga n'akikwasa kituse wakanga tekirina amagulu yakupeze mwagala tukwasa omusajja abadde mbayimbi abanywa enjaga abanywi b'omwenge abakola ebikolobero byonna mwagala mubitwerabize mu mwaka gumu kati agenda fuuka pulezidenti wa ggwanga malayo kano njagala mbabuulira ekintu kimu abanyankola abeesimbyewo bali bameka kyekibuuzo tebali basatu manyi muntu combination eno gyolaba njagala mbabuulire bwe tudda mu Bayibuli buli kigambo ekyogerebwa mu Bebbulaniya kiba n'ennyinnyonnyola nnya oli bagamba nga toyendanga tobbanga ekyo kyetegeeza entegeeza eki wali entegeeza endala ssatu kakati posta eno bw'ogitunuulira ekuwaaki wano tewaliiwo Besigye buli musiba alowooza nti Besigye yaggwamu amaanyi Besigye lwaki avaawo yaviira Subaru Abaganda bavuga Subaru be bakapale egenda ekuba amataala eriko obutaala obumyansa eriko obuwanga bw'abafu eriko ebikanga girimu anywa seggereeti awemula akuba ebitaala gaasi avuma abantu awandula amalusu n'okukasuka obucupa ebweru kati Besigye agenda okulaba nga Subaru emuli bubi emukuba amataala n'akigamba ne maaso nga waliyo ekimotoka yagenda okulaba nga Subaru emulemeddeko Museveni waliwo kitrakita ekiri mu kulima oluguudo kyetiiya kiti kati ono teyakiraba Subaru kubanga Abaganda obutonde bwabwe bapapirira kakati Besigye nadda ebbali n'apaakinga kati Subaru egenda tomera kitrakita 226 Besigye akomewo kakati wano tubeerewo ne Museveni tubeerewo ne Besigye tubeerewo ne Mugisha Muntu ne Kabuleeta noono Mugisha Muntu noono mukyala bayinza okuleetayo omukyala omulala omanyi zino ziba saladis kuba ne wano waliwo omunyankole katono tagenda kudda kubanga Bobi Wine yandibadde asobola okuyita mu process of growth yandibadde asobola okukula naye ekikula ky'Abaganda bamusinga omuwagira bo kasaba namuwangula bagenda movement eminene bamulangire enjaga bamulangire okuwasa kaza Kanyarwanda ebyana ebibi agwemu amaanyi bamufumite enyina ono balloon nnyo enyuma okubuusabuusa nesinga egwa ku busubi ng'etuli kakati
tulina abanyankole bameka abesimbyewo abava mu west kitegeeza mu abagamba mu abanyarwanda n'abanyankole mbakooye ono munyankole ono munyankole ono munyankole kuba Besigye wali ono munyankole ono munyankole ono munyankole kuba mukazi we munyarwanda nono munyankole nono munyankole kuba mukazi we munyankole tukusigazaawo Wirubbalo tusigazaawo Mayambala ne Katumba kati Katumba ze bayita limenda 1 all number 1 over 2 so tubuno butundu kitegeeza posta yenna y'abanyankole omukazi woono bane temumunyoma temunyoma mukazi wa Bobi Wine nkiddamu bannayuganda omukazi bw'abanga munyarwanda temumunyoma nabagamba tribe egeraageranyizibwako obulamu bw'omuntu emirundi mingi tribe y'omuntu kikulu memuli olulimi lwo amagezi go era omuntu kasitama nti oyo ayogedde mu kintu musoba olabye nti ayogedde mu kintu muganda musajja mwegendereze oyo aluka omwegendereze musajja wabayaayi omukazi ono y'omu n'ono era y'omu n'ono era y'omu n'ono era ye Kabuleta akomba engatto era ye Besigye epanti ya Museveni tagijjamu kyokolidde kaye ensonga oziwulidde ensonga z'oyo alimba oba talimba omusajja alimba ebyo birimbo naawe babirimbalimba dda naawe jasi nze kyokola bajja kugwa mu bikopo nnyo kubanga Bobi Wine tebakola ki tebamutegeera mbadde ngenda kugundi naye ebintu bitano Bobi Wine byakoze ebyenjawulo Besigye byatakolanga tujja kigenda kulinda kama kasooke mbabuulire byayogedde mbadde nkusaba Dr. Tyama omukko gwa Musa ogumu Detergent on what mujje ekintu kyenjaga mu mutwe gwammwe mujja kweswaza wano Parliament yakkiriza okulima enjaga wano it is illegal nesi mukuli common person kyatiri omanya abagirima beba nayini gwanga lino bakiyisa nti nawe osolo girima gendo girima olabe wotogwera bakiyisa nti nedde baginywa no listen to me otegedde omanyi lwaki bwe bakiyisa nga tebaagala bantu nga okay bayagala obuzaabuza abantu nti w'olaba omusiri nga guli ewajje n'ogundi oleme kwekanga it is illegal nekwe ne bagaana okulima lwaki they own weed they smoke weed ne Museveni anywa enjaga let me tell you teriyo Dr. Tyamale nakigambye kankiddemu ne Museveni anywa enjaga ndi mu time yange ngenda kiddamu ze nasoma sasomera Masaka teriyo muntu yalwana lutalo kiddamu wano mu nsiko luweero nga simunyiwanja okujja kama Mbabazi yali ali ebicepere ekyo katika nkwone wino nali mu State House ne Wake Benda ne Sophie Maria Mundagire n'omukyala Anita Seriwaji President Museveni n'abuuza ekibuuzo nti lwaki abayimbi nga waliwo ayisaawo ddiiro ono atakola dental surgeon oba omukomansi byali bwati Bobi Wine tosobola muwa kubanga muyiwanjaga genda okole dental surgeon olyoka oyogere mu bantu mbu naye azze nakiwala. Let me tell you, President wabuuza ekibuuzo ekyo nayogera bwe nti on record nkiddamu President yayogera solo mulimbisa wano namugamba nawanika bwenti omukono ndawa munywesa zenjaga nawanika bwenti omukono nowono okyogera nnyo I love President more than you manyi mwagala nnyo okutomeza bwoti ogundi we yakolanga nze I can talk bad about President Museveni n'ekirungi kati nkyogedde ebyo byakisiro onsula kanga bali balala batamanyi nze okwogera President Museveni he knows me, he knows my family ne muganda kakati ne mugamba President everyone woba oyogera ku bayimbi buli omwanyi wenjaga including minantunira bwati. So do these people in this release yabadde ayogera nga nemugamba so do everyone in this room yali talimu kati gwe kankubuulye I love President more than you kati nzijawulira lindako katono nnyo lindako enjaga does not describe stupidity. Enjaga does what nzija enjaga does it has never described busimu. Enjaga does not describe corruption. Chovola bawoleta abantu nga ono mama wono nakiwala kingi yagamba ntanywa njaga mu Buganda bamuyisa mu kasolya ne bakanyugambwa wajja okwogera mu bantu administrated dental formula go and do surgeon kumanyogo olaba azawi yagenze naddayo n'akola surgeon dental
tosobola kwogera if you can't reason don't bring gundi yenjaga okimanyi nti no mu nsi yonna bush yali munyiwanjaga ne bamusiba nako ng'akyali muvubuka n'agenda mu rehab n'avuga gavumenti ya America n'akola entalo bbiri bapulezidenti b'ogamba abatanywanga njaga ez'abalema buli omu yali atya Saddam si kyekyo ye yamukuba omunyi w'enjaga eyali anywa enjaga. Let me tell you with Dr. Tiamani, Bob Wine's past ne omurigireeta wano. We are so proud about his past because it made him. Teri muntu atalina past naffe batufungula twakwatakwata dda abaana twakola ki twakola ebintu bingi okujjako Yesu Kristo yatalina ekyo. Let me tell you, abatanywa njaga nga Nakiwala kati kansooka abayogera ku Bob Wine nti anywa enjaga Nakiwala omanye ebibi byakoze. Njagala ombuulire President Museveni sente z'amuwadde ez'abavubuka kiki yali akoze. Abo bannakiwala kiyingi be bamisiza President Museveni obululu ne bano batyamale. Let me tell you Farouk, nkiddamu Dr. Tiamani nakimugamba nalowooza nti content y'omu no, I'm going to write it there. Bw'owandiika ebyo ngenda kuwandiika ebyange naye njagala kikujjamu kino. Abantu bawano balonda content. Olaba hoteli eno gye tuliko wano nasula mama wange wali ku Sapolo twakiriranga wano ng'eno Kisaalu nga tuyitayo Kyabayaayi. Omusajja yazimba hoteli first class wano wanyirira. Kitegeeza wayimirira wali nsobola okujja ne mukwata mu ngalo ne mugamba sebo weebale nnyo kuddira kitundu kino kifuulanga kololo. Why? Abantu banna Uganda kati balonda value. Bob Wine waba aleese value. Nakiwala kinjagala aveeyo tugende Magere. Bob Wine nga tanakwesimbawo nga talowooza nti alyesimbawo. Yasimba Nayikondo Magere. Magere ze ngenda okwogera ku ani ono basajja biweevu nga manyiye yawe gye babaziika. Bob Wine muna yaleetanga ng'olaba kamiliyoni wereetera Wakiso Giant basi lwakuba ye yali amaze okwogera nti agenda kwesimbawo. Bob Wine ye muntu gwe nalinda lye Magere kirira yiri eri ayasimba Nayikondo nga tatulaze nti alina abazungu. Kitegeeza abantu tobagamba njaga. Abantu balonda kintu eki kimu balonda one character. Ulindako linda katono nnyo zijja kusino linda katono nnyo abantu balonda character. Bw'atanywa njaga oli mubbi Nakiwala. Lindako Nakiwala muyingizaamu ati nze nkugereza tamuleese kiki obadde agala tuliko yiri omusajja agambye history repeats what itself nti abasajja bambuulira anti ebitire bano bonna ono Munyankole n'ono Munyankole n'amuli emabega Munyankole n'ono Munyankole ono amuli emabega mukazi we Munyankole so tuli laikiri okuddayo tuli western tuli okuddayo kankubulire naye kamuyigiriza ono dokita ono Munyankole kantulize mu kamera tumukunde yagenze ewaabwe Lukunjiri teyafunyira abantu bisatu otegedde nenga muki Munyankole tugende ku mulala ono Katumba Nnyonyo Kidoli sijja mu commentingako Paluwa ono anti uliriza ono kukwana bakabanne yasobola okuba Munyankole irina naawe nze mbyogera ate kwabyogera nze mbyogera mukazi wo kakati kanzijeko ono Munyankole powa byannalero simanyi kakati kankubuulire omanyi lwaki ekibuuzo ono kyagala okuntomeza lwaki nze sifaayo Museveni wawangula mbatiki ne Bob Wine wawangula mbatiki. Let me tell you, Bob Wine mukyala w'ekituufu si yenna kalema kyobola nze Bob Wine ne wawangula sisalwa kubanga Bayibuli egamba emabega w'omusajja ow'amaanyi obeerayo mukyalo w'amaanyi. Yes, I'm half a westerner. Ono Bob Wine ne wawangula nze tuba mu kintu naye ngenda kugamba sokole yokwogera ontandeka amulaija ngambe eri kyabulamuzi kati wemba kyabulamuzi edikenza abeeki. Kati listen to me. Inze wano era bananga abatulaba lindako abatulaba eno SS Hotel bw'otuuka wano oba obenankulabye ng'okkirira ku bitaala tobimalayo ku bitaala sanga awo kyezi waliwo ekikubo kya kolas yingira eno abagagga abaagala okulya sente bamanyi byamuntu gwe tuukaawo nga tonnatuuka ku bitaala buuza SS Hotel kakati nonno wabagagga kyemmanyiyo hoteli yakabi si ya bbeeyi nnyo leetawo omuntu hoteli yajja kulaba nze mwagalanye twagalanye abantu abakuwagira kintu kimu kyokka kyenjagala okuddamu nze sijja kudda lindako tometa Katumba Nnyonyo Kidoli
Linda katono nyoyo mayambala obayo otyanga ne maama wo yatandika campaign ze nga apewa nyumba yattako yatukolera eki n'omwana ngetama nzijja ono agambye nti nno omupiira guddayo mu West kati katandike ekisooka oli Muganda ndi Muganda njagala bagamba abatulaba ebintu ebyo teriyo Muganda ng'ategeera nga mugagga nga yeesobola makaago ba famire etawasako munyankole okuwasa omunyankole oba omunyarwanda kyategeeza ng'oli mugagga kakati nzija ngamba famire otegeera muli Baganda Mazinga n'Oluganda teriyo famire mu Uganda nga etegeera ng'erina ssente nga yeesobola etawasanko munyankole oba munyarwanda mu Abaganda mwe mujja abaana b'abannammwe nga mubatwalidde ku migaati kakati ati labayo abanyarwanda batuuka bakyala baffe ng'ogenda mu Rwanda nze ngende Rwanda nsula kumpi ne airport era batuyita baami baffe ekyo twakkiriza kati nzija lidako era omuntu yenna waakugambanga nti owasa no kankubuulire tosobola kwesimba ku mwesitana ng'oli mukupi ng'oli mwavu it's money ekyo nzija wano ono alese point badde ensose abakiraba ebisho akati buliza tayita wala kati nzija badde nino kijjawo abo abasiru aboogera mbuwasiza no westerners it represents beauty n'abaana bebazaala bo balaba kati nzija kakati ekyokubiri ono agambye omupiira gudda mu western kati nakyo njagala kigamba bannayuganda beetegefu okulonda ekintu kyonna oba kidomola oba kiki oba as long as one it does not represent corruption, it does not represent impunity, nepotism, n'obusi. Kakati ono aleta point mbuno bidda simanyi omupiira gudda simanya mudda mu West no gudda mu West. What is the problem? Kati kakubuli as long as change obagamba change tebategeeza nti change kuva mu West kudda mu East. This is doctor njagala mu educating bannayuganda change gye baliko ne bagamba nti tumukunde yagireeta ng'evudde wa Museveni. They are not talking about region na mawanga. Ebyo njagala ono bimutegeeza. Ebyo byenda bamukuba abantu. Mwana ate omupiira gudda mu West. Bannayuganda ne bagamba nti balonda mu horse as long as it's a change. Ekisembayo kwekyo agende ku mbaawoze. Bob Wine abantu bonna tebamwetegekera. Kyokola boogerera ekisiru. Batya. Bw'ogamba nti Bob Wine omupiira gudda mu West kazikirize. Nti simanyi bitya kambabuulire Babi Kyagulanyi si ye yanyima. Babi Kyagulanyi bamwesimba mudda n'omuwa ebifo watugamba ne bigaana. That is one. Ekyokubiri Babi simanyi Babi Itungo ne omukwata ne mumuwa ekifo mu UN ne mumuwa ekifo banaafuuka minisita wallahi kulayira no Sarkozy. Bob Wine agenda sigala ku cause nga mututte mukyala we because yajja amazeeko ng'ali ku cause. Bob Wine n'okera n'otta omwana we Solomon n'omupesasi amala omuzika leero enkera nadda ku ground n'anoonya akalulu. The guy is no anti kakati entegera yegamba sente President Museveni mwekubajje President Museveni ng'alwalisa Obote yalina kaki mbuulira yalina kaki oba ogamba Bob Wine anti ngena history repeats what? Abaganda ensamba yaabwe badde etya? Ensamba y'Abaganda ebadde mbi. Kati nzijja labayo kati ebyo ebikwate bye mwakwata ti history repeats itself. Singa kakati gwosula mu nsisira wammwe kubanga ewammwe waliyo mu nsisira. History repeats itself. Nazaalibwa Nakasero singa kakati ndi mu flat Nakasero naye nina flat wange Lubaga. Listen to me. History repeats itself. Ng'omulembe ogwo tekuliko bagezi. Kakati Yesu bukyajja mbuulira Yesu bukyajja nakola ebyamagero nayimuka nawaggulu Yesu ali ono mulokolo kunsinga wuliriza tewaliba Yesu yennyini yagamba tewaliba Elijah mulala no Musa kitegeeza Musa we yagenda tewaddawo Musa mulala Elijah we yagenda ono mulokolo akwata ne Bible. Let me teach you something. Teach you. Mu politics we baba n'Abaganda ebyali ebidoli bino bibinaayisa bino birule ebyo beba mweze aikane ebyo bidoli anzijja
ono yafuga emeka Dr. Soko lindeko mmaleyo point yange. Lindako. No Sekabaka afuga emyezi mukaaga. Hise kugamba oyabakidoli tabakidoli katuwuliriza. Malayo point. Lindako. Sirika sinze mbyogera tonyingirira ndeta point. Bali abatulaba bajja bitegeera. Bwe baba abaaliwo Obote yabakoleramu. Sekabaka Obote yamukoleramu yayimira ku mazima. Wabalule Obote yamukoleramu Sekabaka yayimira ku mazima. Let me tell you something, you man, and let me educate you something. History bwaba yeddamu ntikiriza kwa nasoma yeddamu naye ku mirembe nga gino Yesu bokkiriza nawe bokkiriza Yesu tasobola kyoboolaba Bobi Wine yazze one man down yayingira mu ringi atukuba yakatukwa knockout wezo esoko gimanyi yali yaluwero mu maka waffe nga tekiba kumwana gwa kajenga ng'ali mu ffe twagibamudda sirabangayo luweero bantu nga bagamba Bobi ku mmotoka ya president n'atukuba knockout endala yetutukubye Sembabule Sembabule wasinga abanyarwanda wasinga abanyarwanda kiruwa nyonyola bibyogende ate kiruwa gwentabiwa kiruwa kakati Sembabule wasinga abanyarwanda n'abanyankole yatukubye knockout ekyo buli omu yavudde mu nkoola n'amugoberera now omupira ko kiddamu we are not voting nti no ulirako sirika we are not okaya bukaya. History does it repeat itself? Mpira kwa politics obate bisambu. Nedda, uliriza. Nedda mbaliriza wano second emu. Sakozi toddamu okwogera nti kana bukali sigwa akola interview tutegera sigwa mpe by'okwogera. Ekyokubiri uliriza. Ekyokubiri kiri West. Nkiddamu abatulaba. Bannayuganda change gye basaba. Siwe bukulembeze mbu kuva mu West simanyi kuddawa bannayuganda bye tubabiri mwe mu magambo ebya tribalism bannayuganda change gye bagamba nti muzeeyi oliwo naye olemeddwa okuteminga ku bantu bo abakola nepotism corruption omupiira gwo baliko guli nti neweguba omupiira gukuvako ne gujja kutumukunde. The thing is Bobi Wine akubye bajjeno ng'aba akubye jjeno tumukunde gwe baleeta akubye jjeno muntu ali mu kutunyeenya lete birala kati njagala banyonyola people power ebulako ki soka nsomere kyawandikibwa kino mukama wange kuba tuli baloko ojja bisoma nnyo ebyawandikibwa leeta soma abasajja baloko leeta njagala onsomere njakuleebwa ebyawandikibwa njagala onsomere Lukka olunyiro lwokubiri sula eyokubiri olunyiro lwa 5 Inze oba sisobola kugwa nze eggulu ne libeeramu mmwe Katonda abagoba mwenna tibali muboye nze nesitaba mu ggulu Katonda ajja kwebowa nze nembula mu ggulu olwokubiri essula eyokubiri olunyiro lwa 5:2 awo Yesu ne yeeyogererangako amagezi n'okukula awo Yesu ne yeeyongerako amagezi wisdom okukula stature ekisa grace which is number 5 and okuganja favor. Favor is marriage, money and other things. Okay. Akati people power ebulako ki okutuukirira maaso g'abantu. People power yafuuka ng'embizi etaweta. Omusajja ono omulaba tewali mukulembeze mu Uganda omusajja ono mabiri omulaba Obote yakyasinza okubeera omukulembeze wa ggwanga omugezi kubanga yakafuga ebirundi ebiri mu lukujjukujju asinga ne President Museveni afuze non-stop yajja ebirundi eki bano bonna n'abaseetinga ono Paulo Muwanga yagamba n'okugamba omuganda nti nze yeyejjusa maama omuzaala mu Baganda Obote n'agenda akomawo n'obukodwe 99 ebyembiri namutwala nga yakozesa boluza nga 8 nga omulala 12. People power ebulako ebintu bisatu Bobi Wine byabulako ate ebintu ebikuba abayimbi. Ekigambo state kitegeeza ki? Bw'otunuulira abasajja bano bonna President Museveni muntu Kabuleeta Mwesigye Besigye Bobi Wine muntu Mayambala Mao Katumba Tumukunde ani alina stature ye muntu okuyimirira aloga nti walaayo omusajja omuyo
tekuli alina oba omukazi wuuyo Katumba alina sitecha ogiraba ono alina tugende ku kirala kati abasajja bano balaba batusinza kye bayita sitecha. Yes, balina Bobi Wine alina amagezi, that is wisdom. Naye ekigambo sitecha kikulu, ekyo kyekikuba kamiliyoni. Abayimbi balina akantu akatabaggwamu. Abayimbi balina engeri we basigalira mu kikula ne batakula kutuuka kabuleeta nakubadde kabuleeta ajja kujja ayimirawo. Yes, respectable man ayimirawo nokakasa nti musajja nakubadde ebivaamu si bikulu. Sitecha eno kintu kikulu abayimbi gye babula. Era Bobi Wine akola nnyo statement ezigwa mu nkula y'ekikula ekibi. Mu sitecha mwagambira nti bannayuganda mundaba mbalaba bangi nnyo naye amazima sibalaba naye bakola ki mbawulira. Omusajja cowboy fala no one kubanga asobola kwogera muntu tasobola kuyita Museveni fala wa cowboy. Kati bigwa mu sitecha. Ekyokubiri abaganda si bateesiteesi bwewetegereza ekintu ekyakuba kabaka ono kubeera nti they don't care. Amin yajja n'agamba Amin Amin yajja n'agamba ono kubanga ono yali muduumizi w'amagi n'agamba nti mukwate obote is boiling something. But because Baganda tebabalima nti abaganda bampisa nnungi oba baaniriza abagenyi, they don't care. Ne basigala mu ntebe obote najja atwala kubanga omusajja ali mugezi. Abantu b'engulu ng'oggyeko embuuli gye banywa kubanga abantu b'engulu ekyaba kuba bano bonna ne batafuna mu gavumenti ze babaddemu kunywa. Kati abaganda bano bonna babinaayiisa basigala mu ntebe nga batudde because they don't care. Kati people power yammwe eyo mwagala okutuguza omusajja omuyaga. Nnyo mpandika ekigambo kino bwe nti nga sikitidde. Mu bulamu bw'ensi eno Katonda akola ebintu bina. God prepares, God creates, God forms, and God establishes. Netujja tufuna nnya, and number nnya is a number of creation. Genda osome Genesis Lubatonda olusuku Eden mwalimu omugga nga kuliko emitwe eki. 4 is a number of creation. Bino ebintu bina bwe bibula mu muntu ekintu kyagenda okukola kibeera kifu. Kyokola mu marriage z'abantu zoonoonese nnyo because people don't prepare, they just create and form and they want to establish. Kasita establishment negaana because they did not prepare. Why Jesus yasooka n'omusajja gwe bayita John the Baptizer to make a way for him. Yandibadde asobola okujja. N'emyaka 30 Yesu gye yamala ewaka nga tabuulira njiri ng'ate mwana wa Katonda. It was a preparation. And 30 always is a number of a good servant. I can show you many scriptures. That people power. Never katumba bamu. Kubanga ku post eno kubika abaganda babiri bomka. Akabonde tuna mayambala no. Kuna tembala inako munyalwanda Uganda always the banyalwanda dominant. Yes. Abanyalwanda bali dominant. Gende Somalia. Abanyalwanda bayina stake enene mu jibaita Sub-Saharan region. Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, Somalia, Ethiopia, biki abanyalwanda balina mistake ennene. Kakati mwagala okutuguza omusajja abadde anywa enjaga kyokka nga nkyalina n'ekibuuzo ekyenjagala okumubuuza kubanga vidiyo ena tajjira. Bobi Wine kankibuuza oba kaye ogenda kibuuza kaye Bobi Wine akyanywa enjaga maliriza byogera bakabuuza ebuuza kanzikiriza kubanga tukyebuuza nze njagala kyogera wano kubanga eno political bureau ensobi gyokola te personal level nkyogera nnyo tunenya maama wo ensobi gyokola te public level tunenya taata wo lyeggwanga lyo. Kakati Museveni anywa enjaga, Sali Musala anywa enjaga, Kuteesa anywa enjaga, Nakiwala anywa enjaga, Musisa anywa enjaga, Kadaga anywa enjaga, naye tetubalabangako tukkiriza nti kyebayita disipule kikulu nsobola okukugirayo ebifaananyi bya Bobi Wine ebikumi ebi ng'atadde omusokoto mu bulamu bw'ensi eno. Kino kyakuyiga bw'obanga olina future ennungi baakobye bwewala okukola. Abayimbi bino ebintu mwabikolanga tubiraba mwagala okujja kwesimbawo olwaleero ne temutwerabiza kintu kyakuba. Kati Bobi Wine lwaki ŋŋamba nti akyanywa enjaga? Tava Jamaica muwulira gw'oyita naye, tava Jamaica, tava South Africa.
South Africa kwetematema hooliganism Jamaica njaga malala mama boyaye kuwemula n'ebira kati ngamba ati Bobi Wine simuteeketeke akyanywa enjaga era Bobi Wine gwe mulabo ali presenting abaganda tuli baye bajega omusajja ono sigenda kuwandiika mu Wisdom mu Grace na Favor n'akatono nnyo era nsolo kyogerako Katonda bino byonna yabigaba yagabe okutegeera Wisdom kwe kutegeera mu Luganda okumanya n'okutegeera oba kwe kumanya I don't know Grace ne Favor okuganja n'okukola ki bino byonna Katonda yabigaba. Let me tell you si kyengenda okwogerako naye ngenda kwogera tutecha naye kino kansooka ekigambo doctor bino byonna Bobi Wine abiyina. Bobi Wine alina okuganja kubanga in 3 years ekyatwalira President Museveni okugamba kuganja President Museveni thank you kubanga okujjako nga batamale n'entegera yabwe tebakimanyi President Museveni alina okuganja weyava mu West najja mu Luweero nga tebamumanyi abaganda ne bamuwagira. Bobi Wine mu myaka 3 afuuse MP akoze ekibiina kizuganya alina n'abantu bafandingibwa gw'otoola mu Bank of Uganda funding campaign ezo. He has Favor, he has Grace. Alina amagezi. Why? Njagala tuleta obutambi bwonna Bobi Wine wabadde akolako interview ku international platform as Al Jazeera, CNN and Twitter. Okwate ba Minister President Museveni abiri olabe watabalyanga buhunga. Biwogere nice bogus alina amagezi. Kubanga omuzungu tasobola kuteeka ku CNN n'akwedda kikasa Bobi Wine bamuteeka mu Washington DC for the first time awe yatuula ne Mandela tatulangawo. TV zonna mu nsi yonna ne bamala eddakiika 17 nga yayogera. He has wisdom more than our ministers here. Mwati kanzire ku stage kyenjagala kwogera. Omwami ono agenze n'agamba bw'ati. Ndetera ku mark egiranze nnyakye ngendo wandika wano. Agambye nti nno Jesus Yesu asomye ekyawandiko n'agamba Yesu yamala emyaka 3 ng'ateekebwateekebwa ewa John the Baptist ng'ateekebwateekebwa. Kanti muddemu Yesu yennyini ye yagamba mugenda kukola eby'amaanyi ebisinga ne byenkoze. Togenda kuzuukiza mufu. Yesu yamuzuukiza dda si kyamaanyi. Togenda yagamba mugenda kukola eby'amaanyi. Waba Yesu yamala emyaka 3 nga bamuteekateeka kitegeeza ekyamaanyi ky'ogenda okukola ogenda kumala gwe 3 ye Bobi Wine ng'oteekeddwateekera ekyamutwala emyaka 3 ogenda kukola ekyamaanyi omala emeka. Kati byoyogera bifu Yesu kitya gwampe byokwogera asose n'agamba nti Yesu yamala emyaka 3 ng'ateekebwateekebwa. Yesu yennyini yagamba mugenda kukola eby'amaanyi ebisinga ne byenkoze. Kitegeeza ye Bobi Wine wamala 3 Yesu thank you Bobi Wine amaze egyo 3 mu nsi yonna bamumanyi nga gwe kakati gwe Yesu kyamutwala emyaka nga 10 tuli myaka 12 bukyafa kyamutwala emyaka nga 10 mu nsi yonna okumutegeera. Bobi Wine kimutwalidde emyaka nga 1 n'ekitundu ensi yonna okumutegeera. Kitegeeza Yesu simugeraageranya kyekyo Yesu obunnabbi bwe yawa n'agamba mugenda kukola eby'amaanyi. Interpretation ogitegedde gwe otegedde Yesu yagamba mugenda kukola eby'amaanyi ebyamutwalira obudde okukola gw'ogenda bikola. Bobi Wine ekirala tobola baffe tulinnya ennyonyi Yesu teyazirinnya tuwasa Yesu teyawasa era gwe Faruku wakola dde eby'amaanyi ebisinga ebya Yesu kubanga ye yakwempowering obikola. Ekyo kitegedde stature agamba lida katono nnyo kati okitegedde oli byayogera bogus byagamba mbu olina kumala emyaka 4 olina kugenda Mozambique okulwananga Museveni bwe yagenda n'omala emyaka 5 no oba wamala 5 eno generation.com Bobi Wine amaze 3 kitegeeza abakusinga kanzire ku stature. Now ekikula oyo kyayogeddeko mutumukude wayimirira sirika newunyiza omusajja oleeta ekipapula ki bannange era abantu mwenna abali mu diaspora mbadde nsaba mumpe ku ssente nzize Dr. Tyamale ku refresher course eya 1 political science Makerere basomera emyezi 3 enamba yange eri 0701 40 sirika ntikwenda kulaga ne Faruku uliriza gwe guni njogera byange nsirika nzira ku stage ngenda muza ku refresher course ya political science emyezi 3 afune entegeera. Now Faruku oli musajja mugezi ekikulu omusajja ono agenze n'agamba n'engamba sirabanga muganda ate ngono agambye mbu otunulira ono omulaba nti oyo omwaka luno nawe otunulira ono
bwe tuba singa twali tulonda kikula ky'abantu singa Prince Nakibinge Omumbejja ye president wa Uganda omulangira singa twali tulonda kikula ky'abantu singa omulangira Nakibinge gwenjagala ennyo singa ye president ompulira ebyo ebyenkula newunyiza era bali Dasika Munyamba omusajja wamwe muzzeeyo asome political science myezi 3 ekikula Faluku ewamwe Faluku tomulinayo bakulu bamwe nga baboogera ogabannange oba onomulangira nga bwe boogera nze nyina muganda wange ewaffe Nazali Bambejja bakyuka bati kawaaleyo half of it ya jjajja wange tasobola kukyuka bwati akyuka yenna kubanga kyekikula kyabwe siye mukulembeze lidako nzija lidako kamaliriza dakika emu yokka dakika emu ono kampandike kusaidia eno katono nnyo President Museveni nsangulira nzija Kampala si kibuga ky'abafala bw'obafala obeera yala kasitati oyogera mu byange President Museveni nagambye abantu balonda character wera yes oyo agambye ekikula akoze ate ndesa abantu be President Museveni yaguddewo oluguudo okuva wano erw'ebisaabala lwa kilomita 11 bagenda dukolera billion 258 billion dollars billion you understand kitegeeza per kilometer if I'm not mistaken per kilometer eri bagenda gikola billion 23.n'obutundutundu like 88 something njagala ndeete ebyasitachali byagambye ekikula nkugambye nti abantu balonda character tebalonda kikula oluguudo ze bayita Silk Roads mu nsi yonna olabya Uganda buli kilomita ebusabala bagenda gikola billion 23 wabula nabadde ndaba Katumba gwenjagala ennyo n'agamba president nti president tukirabangako oluguudo luno abantu bawadde lubi ettaka lya bwerere ze bayita Silk Roads mu nsi yonna ekinene balukola between 5 ne 9 Silk Roads abachina ebazineze ziyita mu mayanja ezikola zitya 5 to 9 what tuli ku million dollar kakati omusajja oyo alina ekintu kyaleese pa kilomita enomo road ye South Africa kilomita bagikolera biliyoni 1.5 nzira ku kikula kyagambye karakita z'abantu karakita ki embedded Faluku oba oli mubbi ng'oli muswanguzi ng'oli malaaya ezo embalo ziraba ezo abantu ze zibatamye mu gavumenti yaffe tosobola kuŋŋamba oluguudo lw'ebusaabala abantu nga bawaddeyo ettaka pa kilomita ng'ogenda dukola biliyoni 23 kitegeeza karakita ye either erimu obubbi obukumpanya naki otegedde kitegeeza n'owonooleta Katumba ayogera bw'ati ayogera bulungi Katumba is a perfect soldier. Uliza Faruku ulira sino kyokka maliza Katumba yakulemberako amagye talina buzibu buli muntu yenna amuwateeka yakulemberako polisi ya wano talina buzibu nasigala neneebuuza lwaki oluguudo lwaffe olw'omu Uganda Busaabala tayita mu nnyanja singa lubadde ndowooza lugenda kuyita mu Lake Victoria ne bagamba ndowooza lubalawuzo twaligambye munaana Busaabala tewali wadde kazi balugenda dukosera pa kilomita zino sente ezo Faluku bannayuganda beetegefu okulonda omuntu ne waba abadde smoker ne waba abadde munywanja kasitaaba era nawe omulokole okusmokinga sirikasika akiddamu kuliriza nawe omulokole ogenda kulonda omuntu enjaga bwakyaginywa wuliriza Bobi Wine akyalina enjaga Bayibuli tegambangako kyobola baogenda mubola lidako abakulembeze abasinga basigala abakulembeze abasinga banyowalagi oboto oyo gwagamba katika bulira amini gwagamba terina ne basitekyalye
Amini yete yasoma Amini akulaga tulina ennyonyi buli busatu ate tulina emwetegereka Amini yaleka ennyonyi mu Uganda asatu mwezo yaleka ennyonyi asatu mwezo Amini atayina stature naye yalina character Amini yalina character Amini yalina stature yalina character baginyole ekigambo kino kuleetera abanyi b'enjaga nga bakomanda wano abanyi b'enjaga nga basawo abasajja Uganda may go down Katonda yagigaanawo enjaga mbuulira bayibuli yeeno eriwo bayibuli mbuulira ekyawandiika Katonda ng'agaana enjaga waliwo ebigambo bisatu Kitafaali mu ggulu erinnya lyo litiibwe obwakabaka bw'omujje by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu kakati waliwo ekigambo kye bayita wiiru eyo ye muntu okusalawo okulonda kyayagala Katonda yawa omuntu wiiru okukola kyayagadde naye Katonda alina wiiru ye osobola okukola by'oyagala naye Katonda n'akuleka kubanga batusoma Genesis 6 agamba nti abantu baayongera okwala empisa zaabwe ne zoonooneka naye n'agamba nti omwoyo wange tajja kuddamu kuwakana n'abaana b'abantu amazima gali beegatenjaga ennyo abantu bangi yes si kituufu kubanga kityampa ekyawandiikwa mu bayibuli ekigaana enjaga Katonda asooka ye maama wange maama wo akwabiriza okunya enjaga nze sikimanyi nti Katonda asooka ye maama wo kuba gosooka okulabako Katonda w'okunsi maama wo kaye kale omwana wo mwagaliza okunya enjaga kasaba ng'akola ebyamagezi the best surgeon mu nsi yonna Benny Carson yagamba yapeiringa high school ekigambo kibakalakita kayayogedde ku kalakita oba anywanja oba kiki kalakita kiki tugifuna tutya tugijja mu faith mu Bible yakukubira mu Bible yeyo anti wagwa njakukubira mu ggulu faith bona bapasita ba Uganda baabagwa basiba wa Museveni nga balya ssente okukkiriza kuva mu kuwulira n'okuwulira ekigambo kya Katonda kakati okukkiriza bwe kuba nga tekuliiko bikolwa kubeera kufu okukkiriza okwo ne kufuuka fuulu nga tutaddeko ebikolwa mwe muva obwesigwa kye tugamba nti faithful n'ensi kwe kwogera ekigambo ku Mande n'okiddamu ku Lwokutaano n'okola ekintu ku Mande n'okiddamu Olwokutaano n'ofuuka a servant. After becoming a servant, service is a daily routine. Tokola kintu wiiki emu n'okirekera awo kati bw'ofuuka servant n'okikolera ebbanga ofuuka ssaani kubanga servant abeera muddu abeera nga usigala ajja kubeerawo wakamala atambula akola atya ne Yesu yakyogera nti omuddu tabeera wa lubeerera mu mujju atambula n'akola atya kati ono ofuuka omwana wa Katonda kubanga eggwanga lya Uganda ligamba for God and my country o Uganda may God above kisiratu kya Katonda akati ofuuka ssaani wano bw'oddamu n'omalako omwaka omulala obeera ofuna kye bayita karakita. Character ye lifestyle. Lifestyle is what you do in the morning. Lifestyle ye character. Bino bitambula nnyo mu tribe y'omuntu n'olulimi. Anti bulira wakati ekino kinnyonnyodde character gye mugamba ku Bobi Wine ey'okutambula anti wulira ngenda kuwandiika birala oteekeddwa okuba n'obwongo wakutuka G2 ati owandiisa kati nabagamba tolwanyisanga muntu gwotamanyi kyova olaba nti abasambi b'omupiira bwe guggwa nga balinayo omupiira batula ne balaba lipoleya za ttiimu gye bagenda okusamba nayo okwetegereza formation yaayo okumanya nze mpagira AC Milan amanyi omusajja gwe bayita enzagi yali asinga okukuuma buswayiri omwerabirayo emirundi ena n'omufuuwa n'omwerabira ebiri nakuba ggoolo akati Museveni yaali kubanga tulina okwebuuza lwaki Museveni agize ng'atuwangula emirundi 6 nkibasomesa bulijjo ojja kubeera musiru nnyo 221 okugamba nti Museveni akubbi nga ne babega badde ababba emirundi eki. You will be a very stupid person and in life never do stupid statements. Museveni abba akalubu emirundi 5 nga tozuulanga ngeri gy'ababbamu oba kukyusa formation kyobola Besigye namuwagira yagamba nne ebya democracy tebikola ngenda kutondawo ekibiina ky'abayeekera simanyi oba yakomawo kakati waliwo ebigambo who is Museveni, why Museveni, where Museveni, when Museveni, what Museveni,
how Museveni. If any person doesn't ask him his or herself these questions, Museveni agenda kuddamu hakuliye. Ate ogambye nti musiru. Omanyi omukazi bw'azaala omwana ew'omusajja ne baawukana, bw'addayo okunona sabbuuni akomawo na lubuto. Anona omuti gumu akomawo n'emiti egi. Kakati Museveni is nabagamba nti Museveni ali mu 3 dimensions. A, B, C. Which is equal to a half base times height. Kaye sembere litukuwira. Kaye. Kakati lwaki bannayuganda Museveni abakubye nnyo tuddayo wano abakubidde wano nabagambye waliwo ebigambo bina preparation tokeri erikwogeza reality nze Dr. T Katonda ba Dr. T I have man ate nkyayagala okukola ne Bob Wine wafuuka omukulembeze nze bwayita okubeera ne balisi nze Dr. T siri wana yinki siri mu kuwankawagira mu future mmanyi n'emyaka 28 ndi secuwa ne future yange eri secuwa ne bwataba Museveni. God creates, God forms, God establishes. Kati Museveni prepared. Government ya gundi yasooka weero. Abasajja bano abanyankole boolaba bonna abali mu gavumenti leero. Ebiseera ebyo baali makerere. Bw'obeera makerere Ssekabaka ng'afuga tufuna obwetwaze. Abasajja Museveni baali nabo mu gavumenti bonna abasinga baali kasozi abwe makerere. Bw'obeera makerere owulira olugambo olutambula mu kibuga. Obeera kumpi ne Buganda n'omanya ebifaayo. Era n'obota okulembera mu Uganda emirundi ebiri yamala kusoma Baganda. Museveni najja akola ekigambo kye bayita 1/2 oba improper fractional leadership style. Improper fractional leadership style Museveni yabeeranga wansi w'oyo amusinga yakitandikira ku mulembe gw'obote. Museveni ayingira gavumenti n'abeera mu ofiisi ennene n'abeera eno ahafu kubanga tugamba nti improper fraction is whereby the numerator is bigger than the denominator. Museveni ayingira gavumenti z'abantu abamusinga okutandika ku mulembe gw'obote wano nga mwali buno omusajja okutambuzatambuza empapula kumbe ali mu kufuna information ku baani bano abasajja ababeeranga madamu abalina accent eyo ali mu kubabala n'alaba Abaganda enneeyisa yaabwe. Agenda okugenda mu Amin Museveni neyenyigira be bakulyetingawo ebibiina by'abayeekera ebyawambaani Amin ne tumulaba Museveni yaleeta bano bonna botitookero boolaba bano bamuwanga. Museveni yabapulaani ng'obota akomewo Museveni akyetaaga okwongera okuyiga Uganda kyeki obote tu Museveni n'abeera nga ye Minister of Security n'ebifo ebirala ali mu kuteekebwa mu mbeera eyo. Museveni n'afuuka Omuganda n'afuuka Omunyankole n'afuuka Omunyarwanda n'ayiga Olukakwa n'ayiga Oluganda n'ayiga Olunyolo n'ayiga Oluswayiri n'ayiga Olusoga. Museveni buli tribe ya Uganda agirimu waliwo akuyisanga Omuganda n'akubba mwalaani waliwo akuyisanga Omunyarwanda n'akunyiga. Kati Museveni eno ye base kubanga eno triangle A, B, C. Museveni was, Museveni is and Museveni will. Kati mwagala twerabiza ebyayita by'omuntu wano wali preparation ya Museveni wali base ya Museveni. Base ya Museveni eri ku tribe ye bannayuganda gye batamanyi n'abagambye tribe ya Uganda esooka ng'ogyeko ebyokuba nti Museveni Munyarwanda Museveni Mbega spy tolimanya myaka gye entuufu tolimanya bazadde be tolimanya gy'alaga tolimanya oyinza okulaba nga Salimu oyinza okusanga Salimu Sale yazaala Museveni bw'abanga Museveni Mbega. That's how mysterious a spy is. Museveni is a rebel. He defies law and order. Museveni is the master of violence. Museveni is a military man. Museveni is a parent. Akuzizza abaana be tebasobola kuvuma bantu kabina nga bwe muvuma genda okebere comment ezinvuma nabu Kenya kyanse ate Bob yabavumye anti buli wale ekifaananyi kya Bob Wine alina kuli buli wale ekifaananyi kya Bob Wine yogera omalenya maliriza bwenti ngamba bw'otategeera ntandikwa ya muntu kubanga enkomerero ekwekebwa mu ntandikwa n'entandikwa omuntu nga bw'azuukusa kyokkola tugamba mu Bayibuli life style esookera mu buliri. Omuntu azuukuka n'atayala buliri bwe oyo musiru era obulamu bwe bwa kisiru. Life style ne character oli gy'abadde ayogerako tutandikira mu buliri gy'emisingi. Ate Bayibuli egamba otukuba yeekaalu kamba kubire yeekaalu manyi mwe muli balogo. Yeekaalu efaanana bweti kati yeekaalu efaanana bweti
wano most holies Katonda afa nnyo ku miryango gye, the foundations. Kati emisingi gya Museveni gyalimu okubeera ng'akwatira abalala ensawo. Bwe tugenda mu laws of servanthood osooka kukwatira abalala nsawo. Namuganza ayina okukwata ensawo ya Kadaaga, enkya Namuganza afuuke Kadaaga ow'enkya. Kati Bobi Wine teyakola preparation ate Katonda tena kyakola ntasoose kupulipeyalinga. Kati mutuleetera omuntu atayidde nga n'enjaga ekyamuwunyako, omwagala mumutusibeko, mutuwemule, musindike ebivubuka ebiri ebweru, bituwemule, mututye. Foundation who, let me tell you, wongamba nti Museveni is everything. Ye papa, ye gundi, ye mitya, kachoyala okugamba ye toyi, ye bizimbe, ye ngudo. Let me tell you, byayogedde babyogera mudda. Alimba. Kalima bobuzabuza kansooka kuyeekaalu mwe bannaddiini mwenja mukubira mu Bayibuli ye. Agambye nti nno Katonda afa nnyo ku miryango. Edda ng'okusinza Katonda byabeeranga bikolwa nga tosaala busaazi naye ng'okikolanga bikolwa. Wakuzanga ensolo yo n'ogireeta n'ogiteeka ku ekyoto n'ogikwayo omukka ogwagendanga wagguluka okusinza Katonda. Ku miryango kuno twatuukangako nga tusooka kwebaza. Buli muntu yenna yeebaza Katonda ne waba musamize ne Mama Fina yeebaza Katonda. What matters kati ekyo kyayogedde kyamulimba. What matters nti ekiweebwayo kikyoleese. Is what ekyobola mu Busiraamu omugagga tosobola kuwaayo siringi 10. Kati what matters ku miryango kuno twatuukanga otwebazanga weebaza Katonda. Bwe tutuuka wano mu courts we bayita mu nzijja ne tuteeka tuleeta ebiweebwayo eri Katonda ne tubiteeka ku muliro omukka ne gugende wa Katonda. Naawe ekizibu ky'abeNRM ebidomola nga Dr. Tyamale bwe batuuka wano basobola okubuzabuza Mukama kubanga buli wogenda ne wogenda mu State House buli gwoyitako okuva ku mukuumi aga President Road ne waba neeyirizi kubanga ye koodi gye baayiga. Bwe batuuka wano okuwaayo ku kya karakita kye nagambye ngenda kuleeta kyagambye faithfulness. Abantu abasinga mu gavumenti ya Museveni akimanyi they are not faithful. Era yagambye nga alyebusaabala nti omunnonda kyensaba abantu nti watuwaayo chance y'omulundi guno. I believe a lot of things are going to change. President Museveni yagambye bwe munnonda bali temubafaako ngenda batandikirako waayi ono yeekabye gyakubye abeNRM bonna abasinga bayita wano kuba bakimanyi nti okuyita wano n'omubbi yenna yeebaza Mukama. Bwe batuuka wano okuwaayo eri Mukama omanyi kye bakola babba Mukama bawaayo ebitawera. Okuwaayo ebitawera kye ki? Nti afunye biliyoni 10 eza COVID ne tetuziraba. Otegedde baddira kiiti ya COVID ekebera Tanzania okukebera $3 wano mitwalo 3 oba 28. Nze we nabagaininga ennyo bankebeza 18. Mu nsi yonna ne mu Amerika ne mu Afrika $3 ejat kit. Kati kitegeeza ono kyagambye yeekaalu kituufu wano ku miryango twebaza. What matters Katonda kyatunuulidde nnyo kikyogenda okuteeka ku muliro kikyogenda okuteeka ku kyoto. abeNRM abasinga batuuka wano kubanga abayaaye tebalina mbala abasajja babajje kakubulire sirika ewaffe mu Nkoola oddira omusajja kati gwe tomanyi mu Nkoola ewaffe wajjajja wange ogenda mu Nkoola omusajja omusanga eyo ng'ayogera nante zokka omusajja n'omusitula n'omugire n'omuwa minisitule nga mulimu biliyoni 3 omusajja oyo tomusuubira mbala yakwata ssente bulungi kyobola abazibba kakati oyo kyayogera President wange gwenjagala ennyo kyeyogedde ebisaabala nti we mumpa akalulu I'm going to deal with them. Now gwe omulonzi ki kyewetaaga Faluku ekisooka bino bi how when where wuliriza ani atamanyi Museveni oyo atamanyi Museveni. Let me tell you kyova olaba omuntu gwe tutamanyi kyobola kyokka buli avaayo nti mugezi w'eNRM yesi bakukyanjaga bamubuuza leeta Bobi Wine yayogerako bituufu mu ddwaliro babba eddagala nti ye tayogera ku ekyo nti abyogedde wanjaga you are very stupid. What matters oyo mulokole n'okunsinga Katonda yatuuka n'aleeta Dawudi n'amufukako amafuta Dawudi n'atwala emyaka 15 nga tannafuuka kabaka. Tusobola okuba nga twogera wamu nga Katonda fe abeNRM awagala Museveni ng'atuggyako dde ekikompe n'afuka ku muntu omulala amafuta. Why? Sirika why? Yes, nga wadde president akyafuka naye obukulembeze bwabadda mu nnyumba oyo gyayita ey'abalaalo ne bugende walala. Lwaki nsirika kino kiri sensitive. Lwaki nsobola okwogera bwenti? Bwe tutakyuka nga Bayibuli weegamba fe abalaalo ne tukyukira Katonda ne twenenya ebibi byaffe ne tukoze bannayuganda by the way not olwalaalo ne tutenenya ng'abagavumenti
let me tell you katonda agenda tujjako okubeerawo kwakuwa omulala kubanga okubeerawo kwa mukama tekubeera ku muntu mubbi kadina mulokole ng'oyo kadina yavaayo n'agamba mu nsonyiwe nga yunula biliyoni nga 10 zibuze niyenenya kankubuli abasinze okubba ono baleeta bapasa batugamba yeekaalu etya guno omulembe Museveni asinze kuwa balokole mbifo mu gavumenti ya President Museveni abo yali ayita abalokole nnyo bakoze ekibubbi mbadde mbanyumiza wali ku watoto chat akakantu ka fountain akayiwa amazzi oyo Jennifer Musi akola miliyoni 9 ng'alese ne wava muno okwongera kuba agenda okukabalanga ne bakuwa 10 okakola. Let me tell you ekikoze obi President Museveni ne gavumenti yaffe yesiga abantu n'abaleeta nga bayala nnyo kakati ngenda kugamba Bobi Wine bino ebintu ono byalibedde biraba aliwa preparation Museveni abadde nedazija sokolete sirika atuwaba wano number yesu yagamba mugenda kukola ebisingawo ye Bobi Wine tasoose ku half fraction azenda wall number si kyabulabe why katonda asitula omuntu from nowhere namusimba namuteekamu byonna in one day kyogora bwe tuba abasiraamu bagamba nabbi Muhammad ye nabbi asembayo yalina byonna mu byonna. You understand? Kati listen nawe omulokole okikkiriza tuwuliriza tuli ku byawandiikibwa ebitabo ebitukuvu ebitugamba. Now listen to me, ono byayogera nkikkiriza Museveni mbu yakulira mu bantu n'agenda Obote kiki yayigayo azze atambulira nzija bw'aba yatambulira mu preparation ya Amini n'Obote yayigayo 0 kubanga Amini mu myaka gye yasivuga 9 yaleka ennyonyi za Uganda 38 mu myaka 9 Amini mu myaka 9 teyalina nnyumba wadde wabweru wadde akawunti. Amini mu myaka 9 yafuga eggwanga lino nga teri amuwadde nusu. I'm telling you bano manya balokole bagenda maaso. Kankuli bw'oba obadde n'omuntu n'oba wansi wa ssale n'otoyiga ku mpisa ekitegeeza wayiga 0. Obubbi obwerosezza mu myaka 35 ne President abukkiriza tebubangawo Uganda. Bw'aba yali mu bantu bano kiki yayiga? That's a question. A question is not ntino yali mu bantu bwe bati otegedde tobola Bible yakiriza yayigamu kyolita kanga nti nali mu America faluko abantu bali bavudde mu America nga basamo neno olaba omwana nga akulidde wano Museveni yavala government yazo nga mwasa nga ebyo tobikwatiramu wetoyagala Museveni kusinga nze mulaalo kakati uliriza lwaki njogera bino saagala bannayuganda batwogeze mifaraso oyo omwana we bali babatubuuza tali baayo preparation nzija Bobi Wine waba tali prepared n'abantu nkulaze ekire President Museveni ono bagambye bye yalimu bye yayiga ebikwata ku ggwe yenguzi nepotism otegedde nepotism ekimanyi corruption kati bano abantu balaba Amini bawanga abantu emirimu not according to tribe Faluku njagala oyogere ng'Omusiraamu what is experienced here kakakitegeeza oyo byayogera bya munaka koti lwaki kubanga bw'oba bwali mu basajja bano n'otoyiga kintu kye baakola kikwata ku bantu kitegeeza wajja mu butayiga otegedde lwaki mbyogera nga mpagira President Museveni kubanga enkya ebintu bwe bikyuka nga tetweterezezza tugenda biddira ffe oyo Muganda ye kafeero otegedde. Now listen to me, preparation Kapaluko Bobi Wine are prepared. Let me tell you, preparation tekitegeeza nti nova wano ogenda ofuna degree masters. Preparation tekitegeeza va wano omala emyaka 4 ng'ogenze Mozambique ogenze Libya olwanyi Tanzania. Obote yalwana wa oyo awanyi Obote nti yali mugezi ye yakyogedde nosinga Museveni yali mubikajjo Tanzania. Obote atulaga degree teyaliyo tumita doctor yali mubikajjo kitegeeza Obote it was God who made him. I'm a God made person. Okategedde kati waliwo abantu abamu aba prepared n'abantu nga wabyogedde either ne bayiga oba ne batayiga. Tutegera tutya nti oyize nti oba Amini ku mulembe gwoba waliko n'akulaga nti corruption teyaliiwo tribalism teyaliiwo kati woba wajja okuyiga kwa Amini gwe n'obikola n'okola corruption ne tribalism kitegeeza wayiga tewayiga. Uliza Faluku jangu osegedde
kati mu nsi muno abantu baba prepared emirundi ebiri oba prepared by a human being oba prepared by God. Ekisinga obukulu mu nsi muno zijja ekisinga obukulu is being prepared by God. Omutegeera ono nzikiriza omusajja yali eyo yonna gy'ayogedde ekibuuzo tekiri ekyo. Ekibuuzo kye kiri kye nagambye omuntu okuba mu Amerika emyaka 4 najja akola ekintu kya pitu n'ogamba abaganda bagamba ekintu kyokoze ekintu ng'atali muganda kitegeeza tewayiga wammwe wa maama wo. Kakati Faruku oyagalanga nnyo oba weesibanga nnyo Katonda to prepare you. Katonda preparing ate. Katonda preparing abantu nga temulaba baba mu ddungu. Eyo gye mutalaba beba Dawudi. Katonda yaddira n'ajja obukulembeze ku Sawulo n'abuteeka ku Dawudi naye Dawudi n'atwala emyaka 15 nga tanafuuka mukulembeze. Uliriza tonyingirira. Dawudi yaddayo mu nsiko bamuleetanga kuba ntongooli n'addayo ebyo tebabirimba. Kyobola nasabye abantu mutwale ku refresher course ya political science. Faruku mugamba asirike malirize. Ndi preparation yokka preparation gye malako. Uliriza. Faruku gwe mwana kyali gwe. Ukuwade dakika mukaaga zolimu ono namwadde dakika 3. Oli serious tudemu tugirane gwe kyali gwe nva. Tonyingirira gwe kyali gwe tusagala kuddaano kundabisa gwe gayi. Kaye Ndi wano preparation. Okay. Preparation. Kugambye ba America. Bajja ko mu Africa ne bagenda wano Obama yali liddawo. Obama yali kansala. Actually Obama is like Bob Wine. Yaberaho kansala Bob Wine tebaira. Najja mu house n'afuuka president from nowhere. Abamerika baali bamanyi nti omuntu ofuuka Omumerika Clinton yakikutula olina okubanga waliko omujasi ng'ebya Uganda bano byebalimu okusesema ng'oliko omujasi walanako mu Vietnam. Obama from nowhere najja panaawo tukkiriza nti Obama yakyatuka n'Amerika. Lwaki Abamerika bagatitulabangako omusajja ng'ono Bob Wine. Lwaki nzikiriza nti nno kituufu era Bannayuganda mbaagaliza Uganda empya ababikkirize Bob Wine uliriza tobindeeteramu njaddiddamu akwagaliza Bannayuganda Uganda empya kibi si kibi You see, nadda sirikamaliriza ebyo mwebagala bikwata mbagenda babigamba beenale mukwata ebyo bikwatira mugasiya Museveni nze musiba okugana opposition tokimanyi nti Museveni ayagala opposition preparation yamaliriza bwenti abo bwenti yamuleeta preparation maliriza bwenti Katonda kola oba bantu President Museveni ono bantu bebamukola ekibuuzo kyendekera abantu yayiga bwe tulaba obota atayina nepotism Museveni yayiga bw'okolera Katonda sirika malirize bw'okolera Katonda kaŋŋambe abantu baffe tusobola okuba nga tuli wano Bobi Wine ng'ali magere nga naye ngenda kugamba eggulu lisobola okuba lisazeewo nga bano batufuula nti tuliko actually ono omusajja wa opposition bakuleetera okumanya nti Museveni owangula buli wamu. Kumbe ekikompe oba tolisitedde ekisobola okuba kyakyuka nti Bobi Wine bagenda batuvulula buti tobola neebaza President Museveni kati agenda kugula yalabye Koboko n'asala ku bantu emitwe nga bamulimba yono Kafeero alimba BNRM nti Museveni ye buli kimu ye banka ye bitya ebogasiya muzeeyi nkusaba genda ku ground tusobola okuba nga abantu batutomeza bano Abaganda ng'ekikompe kyagenda dda wallahi tuletera minisita bwenja kukuba gwe kugenda Kafeero Museveni taliyo disitulikiti ewaffe ngazenkana kyalo ekikompe kivadde ku muntu nekigenda ku muntu omulala oyo byagamba Dawudi omusajja gwe bayita Sawulo yali ava mu kika kya Benyamin. Temugenda nnyo mu Bayibuli Uganda may God oppose akogera bibbi twasa tonna sala eggwanga temulifuula lyabalogo kyenva mugamba Bobi Wine obaana benjagajje eggwanga siriya naye namwe musembeza abalogo mama Fiina temumusembeza si yabadde atudde ne muzeeyi Kayanja kuba yalina okusabira ensi Kayanja kiki yayogera nga abantu wasabidde eggwanga kumakya kumakya saasabye naye batta abantu abasumba naye abasumba bweyogera tuleta abasumba bawa omusumba wano yekka ye Bishop Rwanga ati Bishop Rwanga totuletera bali
Archbishop Rwanga nzokuse kusaamwenda nenziramu okuba kusaaza badde ndo za 10 ndakikangana mu ttaano gwenga netoleta abasumba bali netoyogera ku basumba bali Archbishop Rwanga bw'osoma numbers 22 oleta bali bapasa boganeye mbune katonda batalina bibaga Archbishop Rwanga bw'osoma numbers yeka bw'osoma numbers chapter 22 28 mulimu endogoyi yayogera katonda bwabulwa bwakozesa akozesa obuto abo bakaye ekyabona kuzunga n'abasumba ne bamanyi emize gyabwe ne bamanyira katonda kati kaye byayogera kaye mwana yazaalibwa basayi bantu balokole bayitawo abantu mwenna abalokole abali mukundaba mukulize nnyo abaana mu katonda kubanga gwe maama oyinza okuba owa katonda ennyo n'ozaala maleeto nga kaye ali eno agamba nogamba mulokole nti wako obuwayini anywa enjaga ebikifudde kasita akola ebyabaki eyo statement okufuluma musajja wa katonda nga ne maama bakanyina abalokole si tebeenenya lwa ssente kyekugamba kyati bambi yalyoka neyenenya kati njagala obagamba bannayuganda mwenna n'ekirala ekisinga okuba abaganda formation formation kijolese oba ideology mpiki kizokozesa lwaki ebiseera ebisinga netwagala tunula mu mpiki bwe tuba tuzannya matatu nkwata empiki zange bwenti kuba nze mba nzimanyi naawe oba omanya empiki zo kati abaganda bazannya bati bazannya balaga empiki kati ng'ogyeko Segirinya Nambooze Munyagwa Kasibante Bobi Wine Lukwago Kigandala Katolwama Nsereko ani gwoleeta omulala abo naba political failures abalala bamaze mu parliament emyaka 2 baga Museveni abeeko kati bwe tugenda wano formation Museveni alina formation gye bayita M which is equal to M over M minus M. Ojazire tazona M byonna jabulira nakambe jabulira bulira money kubanga yakwata seri yabajjako emwanyi ne mwavuwala kati yabalekera bigambo tubaganda money over Museveni money is equal to Museveni over Mbabazi minus Muhoozi power muntu so wajine mu formula y'abasajja kati bulira into bracket of M money is equal to Museveni over Mbabazi minus Muhoozi power muntu into bracket of Mutebire ndi mu sente wava mu nfufu ojja kudda muki tuli mu sente tudda mu sente kati eyammwe B is equal to B over B power B minus B into bracket of B Bobi Wine is equal to Bebe Kulu over Buchamani plus Betty Nambooze into Betty Kamia over Basalibwa zezo kubanga bwogenda ku lugoyi ku botiki engoye nabo balifuuka kyagamba nga base tugenda ku botiki tugenda ku botiki olugoye bassa ku display lwe lulaga ensiri muki kati nakubadde abaganda abagezi abagagga abasoma bangi ku display muleseeko Nambooze muleseeko Bobi Wine muleseeko Buchamani muleseeko Big Eye muleseeko Miking Michael muleseeko Full Figure kugamba n'abali mwenaalemu n'abali eno bonna bafaanagana ate ne mugamba abali mwenaalemu abawemula baavaawa display abagezi kati bano abasajja formation kikulu kati kyobuula mu abaganda muzanyi matatu amateeka ga matatu tolaga mpikizo paka omusajja wajjayo 2 n'agikola kakati mu abaganda mumaze okutula muzannya muti tuweereza Buchamani n'ojjako n'omuweerezaako n'oweereza Big Eye n'oweerezaako Full Figure ne Mayinja ate Mayinja n'amala n'akomawo keeno n'oweerezaayo Bajjo basajja bivule Segirinya ayimirira ku tuuti n'agamba banne bannayuganda tuli wano n'esabulekiralagamunda tuli wano nalufeenya ndi wano Bobi Wine bamutemyeko omutwe era afudde rest in peace nga tannafa ne mwekalakaasa eno ne babakuba Segirinya nga mulamu ibi politics display ya mwenfu amazima abaganda mulina ati ogwaligambo ebigambo genda mu comment awo abanfuma n'abasinga okuwabo Nabukenya Lujja Seremba Sembatya Kaseegu Kyeyune be bampimula amagambo amanene n'ekifaananyi kyakyagula that's your profile picture profile picture y'okuwemula mu Uganda leero kati omuntu awemula olw'okuba Bobi Wine Museveni mmanya taagala Bobi Wine kubanga akoyo omuntu omwavu bw'akoowa taddamu kumayininga kati nze Dr. T okundi bangi vuddeko naye amakulu galiwe gati nti wano byonna tuba tuba disikasenga mufu Bobi Wine yafa dda
mwamutta Abaganda n'obutijjotijjo bwabwe era bwemwatijja n'Obote era Obote ne mukuba Beni Kiwanuka DP wano tugirabawo era DP ekoma mu 82 bali kuba akalulu ewangula babaga Obote nga batebuddamu okwogera Abaganda nate bagenda mu nsiko era Museveni yagenda kitegeeza bwe mubeera mu ntebe nga mutudde temwagala kulwana kakati Abaganda wano DP lwaki tetugiraba ono Kabanga Ssemwogere yali ono Paulo Muwanga yali akola nani n'agamba no gannene nyamama wako kunzala Abaganda mumutijja kati Besigye mwamwerabidde Besigye yali kyali wa Museveni byebyammwe byakutijja kugoberera kino ne mugoberera kino ekyali muvuga ono byebyammwe kutijjukana nze sitijjukana ate nze muwagizi wa Bobi Wine asooka era nze ngenda omusangula amagezi ga nakuzedda n'akatamba bagenda muvuma emimu bamulangire enjaga bamulangire okugweddalu bamulangire bingi nga nze wendi display kikulu otulazaani olina mmundu ki kubanga Kasirye Gwanga yasomesa nti ebika by'emmundu birina envuga zaabyo kakati Abaganda bwe tuwulira emmundu ye n'enkuba yaabwe balina mmundu pisito mu lutalo balina pisito ate eriko sayensa kati ate abala bakuba bidomola nakwokya muliro bakukuba indere kubanga amaziba bw'obuuza mpuuga tulina abasajja abagezi wano mu Buganda nga Sseggona lwaki alemedde kuwa palamenti Bambide bagezi tugende ku kirala naye katono nnyo ka second emu kano ngenda kalaga nga ndi wano labayo tuluzaako eno agambye Museveni equals to onani Monday equals to Museveni over Mbabazi minus Muhoozi power muntu into bracket kati Muhoozi wenjagala ennyo kamuggyemu kubanga ye yali mwana muto ono Muhoozi omanyi ba president by the champion respect Muhoozi abatwala mulabe abaana bangi nnyo aba president mu Africa nga bonoonese otegera bakuba abantu basiiba wa I just love him for that otyamutye wamma kati wuliriza gwe towonako yamwogerako David ne bamuyagala omunyiga otyamutye kati awuliriza mama niyo nogo oeriya akati wuliriza mugamba asirike tamaze kakati kakubuze Faruku bwe mba namwogerako kyeyakola actually nayogera ku tweet neŋŋamba tweet sikkiriza nti yagiwandiisa ekyo kimu ekyokubiri. Do you think this Muganda can love my tribemates better than which tribe? Kayori Munyarwanda. Whatever. Ataba mpulia mbaita Banyarwanda. Kakati all the same Banyarwanda Banyakore Banyoro. We are all the same. Ataba ya president ya Chijambwa. President ya Chijambwa yakanga. People who don't understand. Yani nyere chintu cha Banyarwanda na it was one nation ya inenge je binyinyira mu ngeri. Muri mubuza ya bimanyi. Ngojja ko Muhoozi. Museveni Mutabire simanyi ne bandi bayogedde. Eyo formula yona ya sente. Abo bonna bafuna ndipuliriza. Mu 80. Mutabire ya sirika. Mutabire mu 80 yalina ki? Katika nkubuze unagenda ku hoteli ya Mutabire otuuka ekabale n'ogenda mu nyanja yasika amasanyalaze yekka bala ku hoteli. Mulemekanga n'abantu who had nothing before they entered power. Kanzije kubana otegedde when nagambye nja kukubana ebyawandiikibwa byo byeyogera they had nothing. Let me tell you ono bagambye agambye Bobu yagambye ati Bobi Wine is equal to Bebe Fulu over toletera nawe oli Bebe Fulu ono Buchaman tobinde yes formula lera mu Baganda ono wambo leta Baganda akakigendebwa ono wambo Buchaman wambo ono wanjima Big Eye wa Mutima beti namboze baba bakiye ati tofayo Bobi Wine yono Bobi Wine Bobi Wine agambye azala bano Bobi Wine at the age of 22 actually at the age of 20 yali amaze okufuuka millionaire ngai mutieni muguzi. Bobi Wine at the age of 23 yali amaze okugula wazimba mansion ye. Age of 25 yali alina mansion. Bobi Wine yasooka okuleeta Escalade mu Uganda nga si sente za Museveni nga Bebe Cool gwaleeta. Kitegeeza Bobi Wine at the age of 38 the whole nation, the whole world knows about him. He has achieved more than enough work combine all this. Listen to me, sit there later. Now, oyo byayogera genderanga nnyo omuntu nga tanajja mu office yalina akakitera kanga asobola okubanga byalina yabibawo. Naye Bobi Wine agenza okujja okwesimbawo ng'alina passport, abaana be basomera gye basomera mu international schools, buli kitegeeza tayifunye mu abamu abasomedde mu America bagenzeeyo nga muze muki
so toneta eyo nfu kakati kanze ku kino leeta omuntu omulala kiki bayita draconian laws sigimanyi draconian laws ge bateeka agaalekebwawo abasajja bali abakadde ba colonists omanyi omuntu yongerako nga ganyigiriza kubanga waba okikomera ganyigiriza buli teeka likola litya Museveni yaleeta etteeka ly'ettaka lyagala bali batuyamba gwe nenda tukola kitya draconian laws omanyi bw'oba tewalaba ku nnyoko nga muvubuka bw'omulaba ng'akaddiyo gali ekitaawe nga bamuseera omukazi naye nennyoko yali abigula oba tugenda nko ku UCC Media Center Uganda Communication Commission obanga tobikulanga penal code oba constitution ya Uganda ojja kakasani Museveni n'abamulayo emirembe kubanga amazima gali bwe gati omuntu atalina baaji ya media house y'otambulirako tolina by'olipotinga. Secondly, state esobola okuvaayo n'obujulizi nti ebigambo by'obadde oyogera bibadde bikuba omuliro mu bantu kubanga ekirimu olwaleero omwana akwata essimu bw'ati nze lwaki aba people power bombeewuunye bagenda kati gyoli omwana akira bamukuba ekisasi ne banga nti bamukubye esisasi era afudde akwata bwati jjukira Bobi Wine bw'aba atambula n'abasirikale abaavu abawaayo akasente ne bakola fulakasi kubanga Bobi Wine Bobi Wine bw'agenda e Kalangala n'atakola kyakaali kubanga politics wa Uganda yenna wa kyakaali Segirinya ne Bobi Wine wali njawulo anti atabikola ali omu abaana bakola batya bannange bannayuganda mulaba embeera eriwo wano oli ku kozibagitali oli ku map media oli ku Gezo TV bannayuganda tuli wano embeera yonna mugiraba the police of oh no the police of Uganda we must remove a dictator people are dying Uganda is bleeding Uganda is bleeding the police has killed 20 people cold blood oh no and our principals died now instantly oh no rest in peace Bobi Wine abika Bobi Wine yenyi kati abantu bekalakasa omwana wa social media aina page tamanyi mateeka ga media tamanyi kubanga batu batufulumya ebifaananyi tetukkirizibwa kufulumya kifaananyi ng'omuntu kati nga bakubye ssennyambi obwongo obuyiise ebifaananyi waliwo akitunulako ne kimukola bubi tebikkirizibwa ebyo byonna mu mateeka bigoberere naye olwokuba Museveni yaleetedde endi buli omu okukola by'ayagadde era in fact Museveni mbadde nkusaba wadda mu k'okulembera eggwanga lya Uganda abavubuka bano bateekeko amateeka muzeewo n'omusolo gw'omutwe abantu bamanyire ddala amateeka lwaki ensinga Kenya zikulaakulanya amateeka lwaki Uganda tekulaakulana ekulaakulanye tekulaakulanye kubaka ye asobola okuyitibwa kumanja ku ssaabbiri akola olugambo ku TV n'agenda naye bw'obanga olinga e Rwanda bino abantu babikola so polisi kyeyaleese anti kiwulira bwe kiri nze njagala nkulaga ekayi muganda wange tewali muntu agala mukwata ku bitundu byakyama ne bweriba gavumenti bw'oba oyagala embwa ekulume gisika omukira gavumenti bulweraba nga mugiribuye ejjabbanyika nowanda obupeegi bwamwe kwe bulya kakozese bulungi osobola okulipootinga nti waliwo abantu 5 bakubiddwa amasasi anti mainstream media mwaze kuba empiso zonna I can speak this mu camera Segirinya ye yattisa abantu gye abaafa mu kwekalakaasa yadda ku live ku Segirinya Muhammad Islam Finance Page n'agamba nti Bobi Wine bamufunisa ekiso ebyenda biyiika babikutte bivuddeyo ekiwoowolo kivuddeyo oyo Segirinya nti tuli wano n'agamba ngenda kufiira na wano Segirinya n'ayimirira ku social media n'ayogera ebigambo ebinciting violence n'ebisosola mu mawanga naawe oli wafa buli muntu akolera Museveni olwo jo baatubuuza Simon Palata twali wali ku Masengere n'atubuuza ekibuuzo nti Bobi Wine w'amaanyi era amaanyi ge galiwa ne mugamba nti Bobi Wine si w'amaanyi paka nga w'ebyokulonda amulangiridde ne mugamba nti amazima gali bwe gati twali tulabyeko emipiira tiimu ne zijja bbiri final za Champions League kuliko tiimu ennene n'entono ne mulowooza nti negenda kuba eri goolo 5
naye neto neberi goals negiwangula toddamu kwogera nti ttiimu yali y'amaanyi nemuwa ekyokulabirako nemugamba nti ffe twajja mu Champions League 2-5 AC Milan Liverpool amazima gati AC Milan enakuliimu ne batukuba ekyokubiri people power nemugamba sakimugamba ekyo ninja kukigamba leero obuzibu obakuwa mwawunya ku mupiira abamanyi ebyomupiira bwe tuddayo 2-1 Arsenal yali esamba ne ttiimu ya Valencia bali ku semi-final za Champions League mujjukira omupiira ogwo Arsenal yasamba ne Barcelona ku final bakikuba goal ne bagiwangula naye ku gundi ku quarter final ku semi-finals Valencia afuna penalty omusajja bwakata wano likwerume n'agukwata bwati walaye sio nange mulaba n'aguwunyako n'agussa wansi n'agukuba yawunya ku mupiira batulaga dda nti bagenda kuwangula bagenda kuba Kyagulanyi akabuga kakati njagala njigiriza abaana baffe abato bw'obeera ku rediyo ng'okola Simba CBS BBS biki oba w'amaanyi lero bakutwala ku UCC ne babikula amateeka kubanga amateeka gaba mateeka oba mabi oba maki gaba mateeka batulaga nti ezo zonna jjoko zetukola simanyi abanyankole baki zitukola bukyama era ne batulaga UCC bw'erina obuyinza okunona ku stage ya Labonita. Okay, kaye tumalirize. Kituufu si kituufu. Bana tugenda kuziika Zebra bakubya amasasi kitalo nnyo gavumenti. Kati kyenewunyo n'omusajja abadde we nale serious. N'omusajja we nale tebiri mu gavumenti. Kitabu eri ebiseera ebisinga omuntu mu kufa lwaki okufa kutabula nti okufa twandisobodde nnyo okubuuza gwe basse lwaki yafudde ate nayogera kirala kubanga abaamusse oyinza okubakwata ne bakubuuza ne bakuwulira lwaki bamusse naawe nokkiriza nti lwaki bakoze batya naye okufa kuba kuki yafudde kibiabaana be kyabakoze bubi n'omukyala kyabakoze bubi anti kakakyekugambye oli Ronald I thank you kufa nange kyabasookera nedda okufa kubeerawo kufa omulabala ebintu by'ebyali Mr. agaba akatwa oyo nze okwogera n'ono kamalirize sooka poliisi kwe kutya waliwo amateeka nga matuufu naye wawogaleese gavumenti ya Uganda singa actually nze singa nali mugezi nzirira oyo omusajja Dr. Tyambale nenzira nani nembawo emirimu nga mbatadde mu ministry ya planning bana bagay kati ekyo kintu singa baki planninga myaka ng'egyo nga tetunatuuka kulonda kyandibadde kituufu tosobola kudya in the middle of kulonda kuza ennaku 15 n'oleeta n'ogamba nti nno buli munnamawulire akule akavalinga campaigns alina okukimano accreditation kanti anti ebawadde baabo era tetujja bbiramu kubanga era abaabwe tebasobola kulipootinga kibuddewo wabula kyenzikiriza ne Tyambale kasoka defining accreditation omugenda nga mu Olympics oba mu Commonwealth buli muntu abazze bakuwa kaadi enti n'otuukako ekizibu bateekamu erinnya libakola ki yes kakati olukyayogedde kyenzikirizigana nakyo nti waliwo abaana abagenze banange gemazi batukkirize kakati osobola okugamba nti Bobi Wine bamugyemu ekyeri nekibamukittisa nawe nyina reporting nga tebamanyi nti nno Muganda ogwo balungi bagenda bakola ki bamukuba ekyo kuba naye neze now my issue is president yalema okufuna abantu aba planning ahead olukayenga okola bawulira no yes anti kati nkubuulira nze abantu abakola president Museveni ebiyo let me tell you something proposals etuleese mu art industry nakine tuzimuwa ate woba wakufuluma bbalamu n'aweyingira n'amugamba oli kyakola kikyamu okitegeera now let me tell you Faru muba mwekubyejje omuntu agamba muba mutidde nnyo okuddira okulonakulayo ennaku 15 n'olaba owayisisa agamba nti ajangu wano olina okufuna accreditation kitegeeza one UCC talina abathinkers Bill Gates alina abantu bayita profits nga si baprofiti nga bano bapasita bamu nga muliwo okutuula kulowooza nti tuyiyeeyo window 11 ejafaanana bweka abayita baprofits mulimu bannayuganda aba babi okibasasula bakera ne bavuga ne batula bwe bati mu ofisi yaabwe n'aliwa n'alaba TV to think government ya Uganda yalemwa okufuna abantu abathinkinga why lirako because
nepotism yatujjula kubanga oli ajja kukwata nadde kati tujja kusangayo sisinga omwogezi n'abagikulembera ne baali baleeta baganda baabwe they don't think if you really wanted this to work in 2 days CBS thinking atete thinking bagambe yandibadde CBS yandibaddewo paka kati nga mwagigala emyaka emeka ne muddira frequency ya CBS yali ekwata paka bundi bujjo ne mugikwatamu butitizina batya CBS yali ekwata waliwo abantu abakola mu gavumenti ya Museveni nga batitizi bamutomeza kati olaba ekyo ekintu kati kakubulye international platform yonna reporting ati gavumenti ya Uganda basiteeka ku Museveni naye ng'ojja kusanga omuntu omu nga tathinkinga nga kubanga president Museveni omulaba oyo gayi nga wagamba yayita mutanuuni tosobola mugamba nti agumiikiriza giri gyonna emyezi natuuka kumya yandikirese kubanga kyagaga amata agayiise togira gajjabo lidako amata agayiise betomerezaamu kakati amata agayiise map media zajja ne Ssejjerinya gayiika bw'ogezaako gajjago wedda mejinga okimanyi nti Bobi Wine agenda keerenca nga muwangudde agambe ne bali bakkirize nti abaali bapotinga emituufu babagaana kakati ekyo mbadde mbasaba Katonda watuyamba ne tuli akalu President Museveni manyi akatabo ka Art of War kasoma dda ate abantu abamu basaleko emitwe omusajja yasala jeno yasala mukwano gw'omutwe bonna abantu bali mu minisito kubanga kyayisizza mu Uganda one service delivery abantu bafuna bintu ng'obubbi tebunavaawo saagala gasiya zikole zityanga ate permanent secretary yakusinga amaanyi oba olina amaanyi buli minisita gw'olabaawo bambi